Bismillahirrahmanirrahim. Atugenda kulaba ku dduwa. Nabbi waffe gye yagamba nti singa omuntu agisoma ku makya n'olweggulo, Allah amumalira byonna ebimutawaanya ku duniya kuno ne ku akhira. Allah amumalira byonna ebyandibadde bimusumbuwa ku nsi kuno ne ku akhira. Tagenda kubeera ng'asangayo buzibu bwonna. Nabbi waffe yatuwa dduwa n'agiteeka mu adhikaari z'okumakya, nga dduwa nkulu nnyo erimu tawhidi, okwawula Allah n'okumwesigamirako n'okubeera ng'omwesiga mu nsonga zo. Nabbi waffe mu hadithi egamba nti yenna agisoma ku makya emirundi 7 n'olweggulo emirundi 7, kaffaahu Allahu, Allah amumalira, kaffaahu Allahu ma ahammahu fi dunya wal akhira. Allah amumalira byonna ebyandibadde bimutawaanya ku nsi kuno. Edduwa emalawo byonna ebizibu. Buli kye wali osabye Allah nga takyanukulanga, singa okozesa edduwa eno byonna agenda abikumalira mu dduwa emu bw'oka bw'eti, abeere nga abikuwa. Nabbi agamba nti hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Oba ogigasa ogamba nti hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Eyo edduwa ntono nnyo naye amakulu g'amaanyi, nnene nnyo, erimu okutenda Allah n'okumwawula, n'ebeeramu okubeera ng'omwesigamira olwesigamiro olutabeerangawo. Dduwa eyo amakulu gayo egamba nti hasbi Allah, Allah amalira, Allah is sufficient for me. Ng'olaba ng'akumalira mu buli kimu, teweetaaga kitonde kyonna mu mbeera zo. Gamba hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah. Allah amalira, Allah amalira, hasbi Allah, Allah amalira. La ilaha illa hu, teri asinzibwa mu butuufu okuggyako ye, teri katonda waddala okuggyako ye. Abasigadde bonna bali ku byabwe, yekka ye katonda owaddala oba owanamaddala oba omutuufu. Teri asinzibwa mu butuufu yenna okuggyako ye Allah tabaraka wa ta'ala. N'ogamba nti alayhi tawakkaltu, gyali, in him I trust, gyali gye neesiga oba gye nziza ensonga zange zonna, gwe neesigamirako mu buli mbeera yonna. Nti alayhi tawakkaltu, Allah gwe neesigamiddeko, Allah gwe nziza, gyali gye nziza ensonga zange zonna. Wa huwa rabbul arshil azim, wa huwa rabbul arshil azimi. Era Allah tabaraka wa ta'ala yoyo omulezi wa namulondo esinga, the great throne, the great throne. Nti ye omulezi wa namulondo esinga, rabbul arshil azim, ye mulezi wa namulondo esinga. So otegeeza nti ye kabaka w'abakabaka bonna, ye mukulembeze w'abakulembeze bonna. Allah is the great. Yalina throne eri great esinga buli namulondo. Edduwa eyo ogisaba, Nabbi agamba nti man qalaha hina yasbah wa hina yamsa 7 marat. Yenna agisoma mukadde wabukeesezza n'omukadde nga buwungeera emirundi 7 ku makya, 7 olweggulo. Nabbi agamba nti kaffaahu Allah, Allah mumalira, kaffaahu Allah ma ahammahu fi dunya wal akhira. Allah mumalira byonna ebimutawaanya ku nsi kuno ne ku akhira. Allah mubeererawo mu mbeera yonna.
nabbi waffe Ibrahima alayhi salam Allah we yabeeranga amugezesa abantu be yabeeranga akoola ne bamukasuka mu muliro yakozesa edduwa ng'egamba nti hasbi Allahu wa ni'mal wakiil. Allah amalira yekka ye mutuufu ow'okwesigamirako, yekka ge nsobola okubeera nga neesigamirako n'enywera. Allah n'amalira muliro tegwamukosa, abantu be baaswala. So naawe nkukubiriza obeere nga weekwata ku dduwa ezo, beera nga togiyisaamu maaso. Enya kaduwa kampi, duwa eyo nyimpi naye nene ya makulu nnyo. Beera nga osaba Allah ng'omwegayirira nti hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Jiddamu hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Oba hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan fid dunya wal akhirah.